gaweebwa muno era ojja kugajja wano ebibuuzo n'ebyokuddibwamu bijje kuba akafulu abamanyi ensonga era amususpecting nti zino pologulamu zebaga nti zabasamize nabagambye nti ekyobusamize balime balimba the churches beyambisa bana ba UCC kakati nemmengo yekisalidde amagezi baali gyeserinze ekibiina ekigatta abasamize nga bamala kukiryalimba okujja ku radio omala kubasasula there is a lot of money they have just realized yes nebatamanya kankubuli nze I believe in witchcraft. You? Yes. You do what? Yes. You believe in witchcraft? Yes. Why? Right. Yechamanyi kiri kimu nti omuloga ayina eddogo ng'obusajja bwewaffe tekambalanga ku ngatto tekavuga mmotoka tekalyanga ku nnyama kalya mutwe abawano kasula bubi oyo yayina eddogo mu bano bonna be muyita abalogo tekuli n'omu obulogo tebwerangako nakamu eddogo lyabo lyeribuleeta gwoyogera akasajja okasanga kano kamwanyi ne kabuuza mwasuze mutya mwenna abalaba TV eno leero lwakuna oluvannyuma lwa programu akyamalungi tuba tugguse butereevu ne programu bukulembeze w'enkya. It's the most beautiful time of the year nga bulijjo mukimanyi Christmas etuse mbaagaliza sekukkulu ennungi n'omwaka omujja naye nga nsooke Christmas kuba yo ya lwakubiri buli omu eyeteekateeka bwe twabeeranga mu kyalo ng'olina okugulayo ku lugoye olupya ebyo nno byakyuka kubanga engoye empya ennaku zino zetwambala buli lunaku naye kale bya bulijjo kati nga muzeeyi Mirundi tosobola mmuga nti gula olugoye olupya yaŋŋamba alina essuuti 2013 2013 kitegeeza asobola okwambala essuuti ezimalako omwaka gwonna nga gye yatandikiramu tagizzeemu ndowooza mu State House naye yayambalayo masuuti kuba mpulira abeekokkola kasente tekajja bulungi kale nno nange nagguse dda mbatuuseeko programu omukulembeze w'enkya obubaka bwange obwa Christmas bwebatuuseeko abalabi mwena mwebale kutulaba okuva Christmas eri paka Christmas eno programu neeno tugiruddeko omukulembeze w'enkya kale buli luvannyuma lw'amakya amalungi ate era programu bwemalirizibwa ogiddamu ekiro ku ssaawa 4 n'olw'essaane 6 paka 7 tubeera mu byabufuzi ebyobufuzi ebikuta akati mu ggwanga saako n'ebyo ebyaffecting oba ebikwata ku muntu wa bulijjo mu mbeera y'ebyenfuna ebyobulamu n'embeera endala zonna neera nagguse kankaka Peter neddira kinyomo akabbira omutima mwebale kuba olabi balungi kakati ensonga eri emu esooka tukulisaayo munnayuganda Abba Miss World Africa yatuuse ebyogerwa biri nti omanyi buli ffe tujja mu byabufuzi mwe musobola okwogera emboozi zammwe tujja mu byabufuzi Abba yatuukidde wali mu State House bamwaniriza omukulembeze w'eggwanga ne wabeerawo abakiwanuuza alaga Abba mu nsoga tamanyimu yadde olusoga eyo si yensonga yanaaba olweza oba obusoga mu mbuulire lubeera lukirweza kiki naye kale yakomyewo mu ggwanga tukwaniriza nnyo nnyabo webale kutuweesa kitiibwa mmanyi ffenna bannayuganda twenyumiriza nnyo mu ggwanga lyaffe kale nno webale kulikayeera ku butaka kati mwenna nabendaba aganza nze ndi muganda we nze ndiki byonna tunaabiwulira Tamale yagamba wiiki ewedde nti singa yali akyayinamuko ku maanyi yali yeeyiza engeri gyazaala mu busoga eyo ensonga ntugivaako waliyo oluli okwogerezeganya okwaliwo wakati w'ebibiina iPod ekyo nno Interparty Organization for Dialogue kati nebibiina mwe byokuŋŋaanira bisooke byogere ku ngeri ki gye biyinza okugabanamu ebirowoozo by'okuddukanya eggwanga ebyavaayo byalaga nti nnyini ntebe eno eyawummula generaali eyawummula retired general ye waayike Kaguta Museveni entebe yalabika akyagyetaagira ddala kati okwogera naye abasinga ne bagamba akwogeramu bwogeza balala baagaana ogenda Kiza Besigye n'alabika yonna gye yalabikidde naye ate abasinga ne bagamba avudde ku mulamwa Besigye mufo ky'okwogera ku Museveni kati ate yazze mutwebereremu ekigambo twebereremu siranga gyeyitibwa geto siranga eyatwebereremu yeefuuse ensonga mu wiiki ewedde twebereremu ki ibaani Besigye bwabuuza twebereremu mu ki tutya twebereramu tutya ebyo nno bisosola mu mawanga kigambo kisosola mu mawanga naye ate ne wabaawo abuuza nti omusajja gwalumiriza okusosola mu mawanga yagenda n'agenda eri
n'aleeta omusajja yali alemeddeyo ebusoga n'aleeta omusajja yali alemedde mu kalulu n'akabakuba n'ayingira ebusoga eyo abeeyo ne beebeereramu n'ayambuka eri mu Northern Uganda n'aleeta eyavaako kuba emmotoka ya Museveni amayinja n'abo n'abeeyo ne beebeereramu azze kati kiki abasinga bakirumiza nti Besigye kyayogera takimanyi kigambo twebereremu ne Namboze Betty ow'emukono wano yabagambye kigambo twebereremu si Bobi Wine yakikozesa obubi abamuwerekera abaleekaanyi ebyobufuzi bye mutategeera mwe mukikozesa obubi kiyinza okuba nti Besigye teyali kyetondedde Betty Nambozaga Besigye lwaki yeyetonze n'okwetonda kuba kyeyayogedde kirabikanga ekituufu ekikozesebwa obubi naye ngaeyakireeta ye takikozesa bubi twebereremu think for yourself toleetera muntu kwerowooleza ffe bwenze bwentyo bwendowooza bwekitegeera kale ebyo nabyo Tamale tunabiwuliramu tunamuwulira ng'abyogerako President w'eggwanga no Yoweri Kaguta Museveni ng'oggyeko bino ebyebibiina naki yabadde wano ng'alonkinga flyover mu kibuga Uganda nno tuzimbye enguudo lwakuba muzirumiriza okugwamu amangu naye tuzimbye enguudo emyaka gino abantu ne beebuuza emyaka egyo gyonna temubuuza myaka kasita mulabako ebintu bwe bitambula enguudo tuzizimbye kati tugenda kukola zi flyover no lwe luguudo olukuyita ku mutwe gwe ng'oli wansi oba tukiyita oluguudo lw'omuntu wa waggulu omuntu wa wansi oyitako wansi awo naye kati zituuse nammwe omuntu wa wansi oyiteko waggulu anti flyover egenda kuba eyita awo ku ssaawa ya Queen anti yabadde awo ng'alonkinga naye kyewuunyisa waliwo eyampadde amawulire mu Kiseka wabaddeyo akayumba nga bakasiize yero akaliko ebigambo tumuzeeyi tuli naawe tukwagala nnyo era gwe avuga naye ekitundu ekyo mmanyi bakiyita Bengaazi kigambo kyava nti be bantu abatawagira nnyo ligiimu eno naye nno waliyo ababazi b'akasente yasiize akayumba yero nkusaasidde muganda wange oba omukulu wamulabye n'akuwa kasente nange nkubira ompe kasente naye akayumba ndowooza mukajjeewo leero mu Bengaazi tebeerayo kayumba kayero kale nno ebino nga bikyali awo newajja dialogue kuno byebibiina ebitakabanira okubanga biteekawo eddembe mu byobufuzi byagala kwogerako n'abebibiina byonna bijjewo empeera ey'okubanga ebyobufuzi sikunyiigiragana so kati walina okubaawo ati era Museveni nannyini ntebe efuga ensi eno n'agamba nti owaayi emyaka 5 myaka egisukka mu 5 mbadde mu byabufuzi abantu babinyiigiramu ne babinyiigiramu nze atabinyiigiramu temundaba kyovola ndi musanyufu nnyo okwogera na buli omu ndi musanyufu okubanga njagala kwogera buli omu kale nno abufaananyi ne babwekubya kati no ba political critics abakuba ebituli ennyo mu buli nsonga bagikubamu ebituli ne bagamba nti emikolo gya Museveni gyafuuka gyakwekubya bifaananyi kasita ogana ne weekubya serefi n'omukulu nga kiwedde ate bw'ofuluma bwoti bimwogeddeko asigala atwala kiki emmaaso ebyammwe ambigola kati bola bagamba ti okwogera naye n'obutayogera bye bifaanagana kubanga obutakyusa bukulembeze era kifaanagana nga atayogedde naye kuba by'omugamba omwaka guno tabikola yakusuubiza busuubiza kasita muli ekyemisana nga biwedde so nno abo bo nabo ne balabika nti tebalina kye basuubira ebya banka bikyeyongerayo mu maaso akakiiko kakyanoonyereza ku mabanka naddala Crane banka ndoza yavaako obuzibu ebbanka ya Sudir eyo erabika nti yalina stake ennene nnyo mu bizinesi wano mu Kampala saako n'ebitundu bya Uganda ebirala ebya banka bakyanoonyerezaako ate era ne mu Parliament kifumba mutuku olw'ensonga nti speaker ayagala ku Prime Minister Ruhakana Rugunda amunnyonnyole lwaki kyalenga tayimba kyalenga it's too much Bobi Wine Honorable Kyagulanyi yagenze ne si Bobi Wine wabula Honorable Kyagulanyi yagenze ne yekubira endulu wa speaker nti Bobi Wine omuyimbi takkirizibwa kuyimba Honorable Kyagulanyi era n'agamba speaker nti lwaki abalala nga abebyemizannyo omupiira bagusamba akatemba bamuzannya Ebonize ebeera ku Labonita babeerayo naye bo tebabagaa naye ye gwamanyo gwe bayita Bobi Wine ye takkirizibwa kuyimba kyenono kyava kugenda eri ejjinja obuyimba ne bukyukamu nga kalimba si kyalenga ke kayimbi wabula nkalimu ekigambo pi ne pa ebyo bwe bityo poliisi nebayiwa neyaga temujja kugira so takyasaba Bobi Wine si Kyagulanyi wabula Bobi Wine takyasaba takyayimba Parliament nebuuza Spigundi Prime Minister nti ajje anyonyole lwaki omukulu Bobi Wine omuyimbi tayimba katulinze speaker kyanagamba
kale no kubalaata okwabadde ku side eri nti bagiyita professional disasters yazanaga professional disasters nti bwe buzibu bwofuna mu kubeera mu mulimo guli ng'ate oli ne muguno olwo n'abalala ne bakuyita kubalaata oyo ye ne bamufuumuula kale no ezo zonna nsonga nkulu nnyo mu programu eno zetugenda okuba tutunuulira ezikwataganirawa n'omuntu wa bulijjo Tamale mutabani wa Yohana Mirundi naye mugula obutabo bwa Tamale omusajja atubeereddewo naye ayina bizinensi ye ey'obutabo awandiika ku nsonga ez'enjawulo kati akasembye bakayita mafia panic ayagala nnyo kuba ekifaananyi kya haamu kiggundu ku butabo bwe kiriko alina n'akalala akannyonnyola ensonga za Bank of Uganda zaali tezinnabaawo ng'azinnyonnyola naye ate era mutebire nga Sudir amusiika kitegeezebwa era mu butabo obwo nti abeeramu n'ebitunuddeko mu maasoko predictions future predictions ekintu kiba tekinnabaawo kale nno ku mutwalo nga gumu n'ekitundu n'omutwalo akatabo kokafuna n'okateekamu akaivuyo ak'omusajja abeera n'olubaawo. Merry Christmas lwakubiri mujje ku Revival Church building wano wajja kubeerawo services nange era programu abasabirawo mugimanyi watasabirawo nkugamba nti olwokubiri jangu mu service n'olwalo lwako nebeera counseling idduka kootuuke omusumba Andrew Jega abeerawo kubanga akuyambako saako obubaka tubusindikidde mukama wange musumba Gasiniga program kulembeze wenjanti eno yaffe esembayo nga tunatuka Christmas so tukatubaweereze bonna obubaka nabo n'abatubeereddewo nga tugenda okutandika mukulu Tamale ayingire mukulu Albert Luswata tukuweereza obubaka bwa Christmas mukulu Lawrence abaddewo ku kamera saako Rigani Ntale ne Shuarez abo nno bakola programu eno kanka kanze embeera ugikuteekerateekera nakuleetera Tamale emirundi kambere nga netololamu ate n'emirundi atuule tubeere nga tweyongera tovaawo tukomawo. Pasaiga ati abagundi abalugu atazayo oli mukulaba television ABS ekuumuza ebirowoozo obadde bwa Christmas bantu bakwagaliza Christmas ennungi obaddewo omwaka gwonna programu no tugikoze Merry Christmas mukulu Yosefu Tamale Yosefu ye yali eyakkiriza omukyala ali olubuto olutali lulwe Yosefu mwitawo kiraga bugumiikiriza linnya Yosefu litali akuzannya nze Yosefu sirijjanga ku mu Kereziya eriryo tewalijja mu Kereziya Yosefu ali mwana ge karakita yange era bweri Yosefu ali mu Bayibuli yalootanga ebirooto atali ono ne bamukyawa ng'aloota nabi-interpretinga kati banne ne bajja bamusuula ne bamuguza abamisiri seeka alootera huyo leero tunamutta bwe yalaba tebadda n'atumayo Yosefu tumanyi esitole ya Bayibuli eyo ate n'agenda afuuka emisiri n'abeera katikiro wa misiri ow'amaanyi Yosefu yakkiriza Maria ng'ali lubuto olutali lulwe Yosefu Sitalini oyo Yosefu ali mu Bayibuli oyo Yosefu gwogamba omukambwe nnyini bakugamba olwaliro nti olwo olubuto lwa kyamaani wero siwana oyinza okumuwasa kukyala sisinza bukkiriza kubeera that's why for me wherever you connive ti okonivingidde okonavingira namuna tonsobola buli lwe mwegatta abantu bakulwanyize nze Katonda ayina ebintu byaŋŋambye anyambye nnyo gy'abaana bange bagenda tebambuuza ne baŋŋamba nti naye no gavumenti ya mukama wogifunyemu ki nimbaga tewali naye ate oyinza okusanga ng'ate Katonda ali mpeera mu ndala Moses ali yeyagalyako nga bwali mulembe gwa Amini simanyi guli yali atya eno comfortability simanyi deputy prime minister ani byabaddewo byonna yabirabako ku Moses okundi he has been a diplomat all the time yes comfortable tagenda nakudduka kuli ku mulembe gwa Amini baali badduka basalono bakyali saalube Katonda ayinza okukumma mu kintu ekirala that's why you are famblers omulembe gwa Museveni and gamblers toyina kyofunye muki
emyaka 3 tolina kyofunye nandika katawo nembagamba nti mmwe mwetegereze trend omusajja ayambala essuuti emwemu buli lunaku gyotaddamu nkya owulyayo nga bampadde nti miliyoni mmeka bali bakusasira abanyenyi obunyenyi obubina zebaki omusajja ayambala essuuti buli lunaku n'otagiddamu okumala emyezi 8 tolina kyofunye zamwe erisikiteeka ekyo nkiwulidde era nze neyagalira nnyo mu bintu omanyi bakagula lulu yaffe y'abamawulire twali bamasinale era amawulire abagagabalidde muno kantu eyakusango akawozanga this man abuses musisi kati musi agenda nabagera okwati this dangerous trade previously abantu babadde bajoga abantu ng'omukulu wakujjawo n'akutwaleko bo ne batwala ssente humiliating kasaba bawe today the trend is abantu bategedde ti okujoga tokufunamu nakwo nije bakututte abaana abo bajja sente ne bazijjayo kakati gwe sookola be dangerous trend oba naalonga adduka mulungi nga yeekunkumula kakati atemberera ekimayoki musisa afuna miliyoni aga 5 with all of the privileges naalongo adduka afuluma misinde nobwe yeekunkumula Museveni yadduse mpulira because abaana be bakuze abaana bavuga nti mami obukyayi bwogenereti nga bannanyini ensi beekukumye bo tebalabwako abamukyayisiza tebalabwa era tebajja kuwa owakakiiko yagenegaalubintizi nga nanyini kakiiko yennyini akalyamuseera abakola ebirowoozebwa nti yabikola mpulira bo bamanyi future bayiga future tebalabikako kusina okucrive musisa afuluma gwoyingira okukolayo ki bawannakyobe agenze mu kooti oyo yayigiga mulumbi dayana omumbejja dayana afunziza buli omu afunziza lukwaga afunzizani bawannakyobe yakutte kooti ye wakawuwe nagikuba ku mugongo nayingira ewuwe Aisha Kabanda immediate former RDC Kampala byabakuba bizibu yayingidde jema misanatuku CRCC former RDC wa Kampala kati what is this trend for etegezaji if you are really thinker Aisha Kabanda yavudde ngamba lesi yatese mwena awandu omuliro kamala era kikulukunju yalajanye nagati bane butambala yo tuyinza okufuna yezero mukadwa kanaddako Aisha Kabanda ayinza okuba mwena nti muwanga oba mwasindise mbega Aisha Kabanda yinza okuba mwasindise mbega Peter abaana bano bajoze nsi Museveni bwalitegeera kye bamukoze kakati kankubuulire omwana oyo beajinga passport za East Africa passport aguze amayumba aguze ettaka aguze buli kamu oyo omwana bateeta asaasiki Burundi bagenze bako babasikabutu tebabadde na East African passports nebayiya bati kakati bana abasajja yatuliyejodongo ekyo sijja kituukako jejodongo ejeno adifendinga passport kwatalidde na 10 ng'abaana bali mu tawuni waliwo yagula gindi kabalagala yenna yakuzembalira street namba aguze muno kibuka abimazeewo diru ya passport jejodongo adifendinga panze ebisibikola mutani wa Mirundi ngereka nekuba mutafali nenindi minister alini charge aliyovu ekyo tekiri about kulyako it's about service deliver the service sente ziringanja kakinywedde bamulaba jejodongo eze ziriwa mwana aguze ebintu nenga balimbidde ku passport siza Africa East African passport siza Africa electronic passport zikyusamu US etendazifuna mpulira abana omwana natula wali ne banne era bwe balaba boogera ku maradio ne ku TV baseka ate omanyi bo tebanonya kalulu owakanya passport nungi owakanya passport ya East Africa owakanya technology abaana abo balina hunting dogs zaabwe walabe kaheru mukalulu kaheru ate ntwe ya pusi wali mulabyeko mukalulu ntwe ya pusi wali mulabyeko mukalulu kana kasajja kesironka ku bugalu bindi akakuba buli muntu yenna mu bukedde bane mbasaba enkyamusome nnyo bukedde tulaba agasajja agasiru agalowooza okujjuza obupapula bagawa ennyama ya Christmas musome nnyo kasoosangamu ekisajja kye basomye kyajjuza akapapula bakiwa ennyama ya Christmas jayo muwalawo
bwaba yafumbirwayo bwaba muwalawo yafumbirwa essajja ku Christmas bagamba mukulembeze w'ekyaha kwaguse ddala mwafuwazizza abantu gavumenti yaffe wawaza abantu n'ennyama ya Christmas tugijjuliza akalulu ng'ennyama kijujjuza mubukedde mu kalulu gyayo muwalawo n'olaba ettwe sajja ng'ennyama ojijja obwavu butta abantu omuntu awulira talina nazigula ennyama katugijjuliza n'akalulu India balina omuceere gwa black bagugabira bwereere bagugabira baavu why did they change the color oleme kudda mu makaago kwewaana nti negulidde okutwala nga n'omukyala amanyi osimbye layini wabukedde tuyakyo nebutto ne kilo z'ennyama 2 n'enkoko bakikuba mu gundi nga tunulya gwendi omukyala bwamala yagambe essajja baligalidde mukuuma kano simaika ka Airtel mbukiyola sente ng'enseenene enkya ne bakikomyawo ne balaba ekiina firiigi efiriigi eno ani gwotunda bwotyo firiigi oba wagira ensengi wangudde ngiwangudde naye firiigi nogeyinteekako buli kaseera bwokomawo buli kaseera bwokomawo nti bazigalidde mukananga njola sente mutano wa Mirundi ewange tuwasaba Airtel nekubira nti Tamale Mirundi olondeddwa okuyingira mu kyuma oyole mu kalulu yola sente toyingira mu kalulu toyingira mu kibokisa esimu yange emanyiddwa nga n'omwana ali ku simu kuli amanya nange enzajja gundi ndirange banyingiza mugugundi program mukulembeze wecha twaguse da program mukulembeze wecha Tamale omanye kireso ekyo musudde ebyenfuna buli mulimo mugufudde ababbi bazibbye abantu banoonya temuyina dignity we babeerawo mu bulamu tinga wagenze mu kyali waffe Kalagala n'ogamba nti wabeereyo omukazi omukadde bamuwe miliyoni 1 atambuleka okuva Kalagala ng'ali bwereere ayingire kaliisizo tomulabayo ne aba university obafuna mpulira because you don't have dignity mpulira temumanyi biswaza nabitaswaza nti nga bakulaba ng'ojjuza akapapula ne gyewawasa ku bukonaki this is why niya mubita nyito kubonga uyo omusajja wabukedde ne mubali mutalwazi ojjuza akapapula no kumpandiikako ne ku bukonawa ne bawulira indelible damage nti Tamala ali bwati ne ku bukowo ne bakisoma yes kubaffe tulina integrity mwe abennaku zino ekibakoze obubi bwe bakujja wano n'odduka n'envayo n'entwe kubanga waliyo emmotoka ligulu ng'ekyabaana ate kasita bali kujja mu kifo abavubuka abo ne bakutwala mu kirala bagenda kupama ku mutwe togenda kibalekere genda okolejjedongo yakola nsobi okulonkinga e-passports ate azimanyi omwana ebintu abimalawo as a minister mpulira as a minister omwana olina asalako n'okusala ku bwati n'alaba odongo bwayogera byataliddeeko mpulira nyanyigoho I see but as a minister that is his role as a minister akakataka nikabukedde akakatwale mu byalo abagaye nti waliwo omusajja asema kasobola okukajjuza bamuwe ennyama y'olwerere n'akagundi ka butto mpulira nga musajja ategeera is not there mpulira kyova olaba vulnerability eri wano obubbi bwamwe bwonna buli wano nagenda omanye oyo omusajja omunigeria gwe bakutte omunigeria gwe bakwata mba nenyura mwenge gwange nga tebatumira omuntu nti omunigeria kuyita ayina lalo gyogereremu konza akakadde wekali ti akakadde kumeeza kwekali ngenda n'omwenge gwange naye waliwo bishopu gwe nalabawo ngaasaze bwaki era nabagamba nti bannayuganda muli galibu kyekibabbisa nengamba omusajja omunigeria olwo bagamba nti first lady ajja lwaggulu waliwo abawala aboogera ku first lady kino ekintu akimanyi kuba tudde bwe bati naye bagamba nti munigeria gwe bannayuganda babbiddwa nnyo kati ababba takyasoboka that's why Sudir we yaleta premier mwalimu 80% ebituufu emmotoka ndoza zezisali ntuufu takula Coca-Cola ekifaananyi ekiri ku gundi
usaini board nga kisenyifu okusinga akutte emmotoka ziriwa Coca-Cola ziriwa anywedde enjato bamulaba mpulira akuze emmotoka I trying to say promotion za Uganda nchupuli basayiga yawo omusajja ono senyonde emmotoka yalizikiddewo wano yali azirise yakwana alabanga ate era n'emmotoka gye yamuwa yamugamba siguze empya yini emmotoka naye nguzeeyo ekola ki nguzeeyo esoboka kasa mulowoleza mu byokufuna gamboife bamutugaana they don't gamble I've worked for myself nkimanyi ti omwana ono okunereegamu mu bbenyondo omutwe toyinza kunereegamu nojjako porogulamu zange nonga nti enjajja tukole muyise tukole ngu bbenyondo tetuliddeyo kola olabe bwenjabuwala omusajja development channel muyaye naye omusajja namubuulirirawo nti Museveni yabaavuwaza busiru bwe bubaavuwaza busiru yajja n'agamba abantu simanyi ogula kino n'abasuubiza ezo skims za gundi simanyi ogulawo ate bakuwa mpulira mwavuwadde lwagaba temulina reasoning nti sensible person omusajja omugezi alina omulimu gwakola naye ajjuza bamuwa ennyama ya Krismasi ate nabagamba nti eri basiru nga bakinjaji bakaleerwe bukedde abakubye n'abagamba nti baddira ennyama ne bagiteekako abafu ate bajja kuleeta ennyama bagimuwagigabe eyo siwasaayo kasonga nti ndi mukinjaji wokaleerwe wange tusije kuzaala bazzukulu basiru kasa kunyonyola nti nkera kaleerwe kutema nyama ndi kakati abo abajjuza bukedde abawa ennyama mpulira yakera kumacha n'abakuba nze Katonda yamba omutwe akatabo kano okalaba kakati ke mugenda okusoma mu Christmas the last case of the mafia kalika ekifaananyi kyani era mbabagamba abantu batandika bakuwagire ku butabo akuba kayitani the last case of the mafia Kasekende oyo omulaba Kasekende deputy governor baali balowooza ku probu ya Bank of Uganda mukubuuliriza kasitoleeta Kasekende bwekijja okufiira bwe babadde bakola buli omu n'abadde bakuliyetingawo ejirikiti kubasuula embwa yaabwe bo ne badduka mpulira that's why oli akugamba tubuulize bya Kasekende Kasekende tasaana kuba na ssente why in their operations the mafia works through proxies to intimidate everyone. At times they use President Museveni's aides to give instructions to government officials. Often, in the case of Bank of Uganda, the governor Emmanuel Mutebile had initially done the same thing in order to shift all the blame to Kasekende. However, it did not work and it will never work. Analysts must probe why most controversial decisions are made in absence of senior officials. Alupo akolagana ne tumwebaze nga Sudir asabye essomero tumwebaze gamisa kwa president n'ali waayo kakati bwamaloddi waayo Nassali n'awandika ebbaluwa n'abaga nti tekikkirizibwa Nassali n'agobwawo n'agenda ng'abatenda eka boogerako bulungi nnyo nebbaawe baboogerako bulungi nnyo nemujooga bantu ye Nassali n'avaawo nannyini ensi tumwebaze ye n'abeerawo kakati ne baleka baga nti bwalupo ddukawo bakabulindi abakiyisa mpulira ekitakkirizika Governor yali amazo yali bweru. Why do you run away when important decisions are made? Okugala banka okugambuza okugala banka kitagisa sawa busaawa mbuyete yaliwo sawa eyo yafuluma mu bwati yasanga banka etundiddwa. The analysis should also probe to establish the beneficiaries in such scandals. In essence, the Jirikiti theory and the planned trap as seniors go on trips after cutting the deal have both worked in the case of Bank of Uganda. Their hierarchy of power at the Bank of Uganda is well elaborate. The people under the governor are well known. Therefore, Dr. Kasekende could not control them even in the governor's absence. That's their problem. Why should the wealth of governor Kasekende attract everybody? Two, you have not seen, it told us that Kasekende benefited from the selling of banks. I see. Because if Kasekende was a beneficiary, he was in charge of selling, then he would say, "All have evidence."
he profited Not from you, here. I never knew that they are stupid MPs. Me, I didn't know that a tall person can be stupid. Let us argue. Is stupidity? Is stupid. Is stupidity related Find a to? tall man who is stupid and who is an MP. Is stupidity connected to the height of an individual? Why? Bakuta amanya g'abaganda ba Kasekende ebyapa byabwe Ne mukyala we. unlike this stupid man Kasekende's family is prominent. I understand. Yali muluwizi Kasekende. Yali mu bya community ebyamini yakola nnyo ebya community n'azimba ne community centers. Buli nnaku z'omwezi 24 waffe kalisizo twalabanga firimu ya development ku mulembe gwa Amini nga vani zitambula mu ggwanga lyonna okuyigiriza abantu okulima nakyo Amini nga aleta firimu eraga ebyenkulaakulana. That's what is with Idi Amin. That's why I picked a lot of Idi Amin. In spite of his limitations. Naye mama wa Kasekende, mukyala Kasekende, teri atamumanyi mu Masaka region, ye mukyala wa community. Abaana be bali basoma family y'abakase kakati ng'okwata family ng'eyaffe ng'okwata ebyabaganda bange ng'obiteeka ku nze ffenna ffe tuli ba Mirundi. I never knew that the parliament can have idiots. Etolo stupid MP. Because this is the Kasekende family. If you don't have a family name, you go to Langandi Sleep. Akakiiko akanoonyereza ku bukenuzi. The moment you man who is attacking Kasekende, where were you by the time Kasekende was working in the back of Uganda? Lying like an envelope. He was working with World Bank before. Yali mu bank ezenjawulo natandatuuka mweno. Bano baana bagenda okujja mawulire bonna nga mbalaba baavu. Tumwebase yava ku bwagala disi. Nga yenna yeefaanana. Me I had money from senior 3. Ngenda kubuze be nasoma nabo. From senior 3. Najjanga mu lupapula lwa munno. Ne bampa amawulire kopi enkubi 2-3 n'ezitunda n'endyako ennusu. I had money babuuze Lubaga bampitanga mwana wa ssente. Zisibiraga kumwavu mu life yange. Kasekende okuba n'erinnya lya family okuba n'erinnya lya family okubanga ayina ekifo kimubbise sente za banka byonna bibye kimubbise sente za banka yeegaggawazi n'entweyo I never knew that tall people must be intelligent because they look far. I see. Kakati ebyo byonna kanakatabo kakulaga nti ebintu byonna ebyokulowooza nti you can humiliate media nkulayirira wano akakasajja ka New Vision Bucket tekakyasobola kuba ku muntu bakakuba ne bakatta kekukumi. What I need to know kagenda nekepangira kuba SK Mbuga mbukatunde ebintu ebyo bwekabiranga ababwatuzi bakanoonya ababwatuzi mukekukumi mu Uganda simanyi ekibiina ky'ababwatuzi batuulawa endikota zaabwe ziriwa tebakala banakwesonga kakuba mugedde kakuba mbugedde kakagamba mbu abafere ababbye sente mbu kakola kampuni etunda ebyabafere nezina mudiro lyange batuusa okukabwatula babaza nnyo omukulembeze w'abakukulavu ezabwe zibalemye eza gavumenti kakati nasenseko kapa zaatuula emmese zaatuula nezigamba nti banaye tusibe kapa ekide bwe tumala ogisiba ekide ate enaatulya ekyanga irityanga n'ekide tukiwulira tujja kuba tugiwulira kapa enkadde neziga nti abavubuka mulisaidiya nti mumulowooza ffe tetukirowoozangako naye ani anaasiba kapa ekide kati kapa ekutte emmese kyeneyimba mu bomu ekwate ekide ekizibe emmese ekutte empingu enoonya zikapa ezibba sente mu gavumenti emmese n'empingu emmese ekutte empingu eyina kapa ziseka busesiziti muzeyiwulira oyogera ku corruption kapa bwezitunulira emmese zikutte empingu zigenda okunoonya kapa ziri wali mu ntebe zaazo ziraba nakalema ziraba emmese ekutte empingu zisekana musesi zigamba bring more bottle of wine. Program
omukulembeze weka njagala okutegeera Tamale tuyina biliyoni 10 zetugenda okuteeka mu kulwanyisa obukenuzi kwe kubba sente zitali zizo era twalese strategy Museveni amaze okutegera gavumenti ye mbundu mu byabweggulu. It is a corruption affects government delivery. How many times have you gone to Kwalisi hospital? I haven't been there. Tugenda muki? Tugenda private hospital. Yes. Kakati obulago bwange bubuno bwazimu mugenda buzimu. Olowooza ndingenda genda mulabo. Ogenda wa? Mwiru. Mufunye mwina mwakase gwe mwina mwakase. Kakati ko bichaba kugandi si UPE no mwana mu UPE. Ate nyina yo mwana. What is important? UPE mwamutta. Abana tebasoma tebabitegi. Corruption affects government delivery. And if the government wants to arrest those thieves, it can. Yes. But where do you find the side director? In fact, singana kali babamwaddo wa side director na kubye mu ngalo. That is tangible. The problem with the crime deals with the side. I understand. Emisango gyonna ejirikola ejikwata ku bubbi naki side yagikola ki. Yagikola. Ntitwagala Kampala tumuteke wansi wa central government. If Kampala to develop once was central government, put all of the cities under central government. That's not the argument. What will be sent in the Baganteri take a mufuga? Never said Abba sent, never ziba mu public service, never take a Cairo bank, side director, Umura Musicabito, Mr. Justice Cabito, told me, Nampana judgment here, Ntiroku here. Side made all the efforts to ensure the bank is sent 45% of the money in Cairo bank. I mean, you already saw some mystery Singatari war. Never sent a Chirukula president Yamazara. The money was on the Bank of Uganda. The Zibamu Baroda Ambala, the Zija Baroda Kampala, Zito Kabaroda Kampala, send them County Chirumi and Bumufira did. What's the difference? What's the similarities between Chirumi and the Bank of Uganda? How did he know there is money being transferred from Chiruhula to Chirumira yategeera ati anti waliwo sente zitambuzibwa okuva eri pake Chirumira bajja ne bamugamba nti tukuyisizeko sente ku akaunti yako nako kakodyo nange babinkola nali sibimanyi nti bansaba akaunti yange mubateekeko sente kawozi bagimuyatinga naye nasazaamu endala kasa nayo yinda wiiki nga tezijja nemanya tezabulidde mu banka akaunti nenjijjawo kuba baali baagala kumonitoringa akaunti yange money laundering ziyiseeko bafuna akaunti y'omuntu alinamu kaseera waliwo bateeka ku akaunti yange miliyoni 10,000 mbuuza manager mu banka emunti waayo bwenzirya naga nti bwozirya konze ndi musiru unzirya nti sibagizange gumanya abo abaana kye bakola nti bajja mu ministry mu public service oba ministry ne bakuweereza sente ku akaunti yo ne bakubira essimu nti twakoze ensobi ziri miliyoni 10 tuweekaana enkaago gitwale kasoba waakaana enkaago gisigaza ate nkya polisi yekunona nosasula n'ekikumi obaita bakozanya ono omwana gundi ono omwana yagenda namungi mu kakiiko akagundi akabagemere naye afuuse wakitala atandise kubbatta kabajjamuwasa omutwe ate amungi gwomumanyi wekka weripe ku ttaka ly'omusajja yeripye ku ttaka ly'omusajja munaye bamusasule uyu omwana bajja kukubetinta obubbi mu ggwanga lino amungi bwaki afoyize ekyapa akoze eki take them to the police bamuyole obubbi mu ggwanga muno obubbi mu ggwanga tubukolere ki kakati kyova olaba tujjeeyo the eye of the president Nakalema yagambye she's my eye liso lyange nalipotingawa ewuwe ye president nakolaki president nabakwatako okusiba era jabatwala mbajjaji where he has an advantage nti ngabe yadidde kooti n'agikuba ku ttaka ey'ebyettaka n'aleta bagemere era nawulidde gundi ng'ayogera ani gundi katulebe nti omuwala nti enkimeyo no the woman is protecting the ritual image the judiciary is remaining with so tabalwanyisa protecting kitiibwa wano waliwo ebintu bisatu bifaanagana mirundi byembakulya mu wiiki emu one singa mbadde nga nze gundi
nze Chief Justice nalitunulidde trend nemanya nti the president ayagala to solve a problem ey'ebyettaka nze kenyini nze nalitudde ne Christmas measures. One, I have created a mobile court nga bw'ojja circuits eza high court eziwulira abazizi b'emisango mu district. It is going to be facilitated ng'ejja ku kyalo nemalako ennaku 3 oba mu ttenti nemwogera ku kyalo omusango ne gusalibwawo ogw'ettaka. Teri musango agenda kuba bintu by'abantu nga all court avenues have not been exhausted. Kubaga katika kirizibwa kona nyumba ya muntu yadde ekintu kyo erusanje kikyoncho tatwalayo bamukubira mu kikyoncho kimutamanyi ettaka zirya kikyoncho ewuwe walala ewe yakubayo nabo ne bamukubiramu eyakuba ne rusanje tamanyiddwa kambuze ettaka lya kikyoncho zirya lino kubagoba ebyakikyonyo ate n'ekyo nakyo oba naye kyamusukkako n'abaako gwakiwa kati ali ku mbiro naye adduka abo twakuba walala ekitegeeza bakuba watuufu tebaliyombi abantu bakubwa abantu kituufu okkiriza bakubwa twakuba walala si wewewe twali tulina okukuba naye basajja mmwe abantu betwakuba baali bakyamu the only thing naye aboogera baliwa abakuba baliwa tubakolera ensikwadi y'abanyiivu ate kati amongi abakubi their intention was compensation abagambye nti mudeyi wa kikyoncho takubangayo ekyapa kya kikyoncho tekikwatayo bekuba bokka the intention was compensation. Now compensation is not possible. Ekyo kundi nkimukolera immediately he needs a PR but katulebe talina budget yakyo budget mu kifo ky'okugimuwa mwagiwa bamugemereire gwe mwagiwa bakusasira banenye okubina sente ne bazibalyabo ne bagamba bakusasira tebalina credibility mu music industry balina tebalina ne bagamba ekyokubiri nti we mukatabo kanga aka Bobi Wine is it a revolution or good ne bagamba look Bobi Wine mu bayimbi mu nsi ne mu bazanyi bakatemba tewali azanya kuyimirirawo status quo okujja ng'ozanya muzannyo nga gugana abantu siriimu bakawadwa battirwaki walira amini kirukawadwa buli muntu azanya n'ayimba tayimba nyimba ziwaana kiriwo awaana zikikuba cannot be successful if he sings to consolidate the status quo okujja ngalinga Museveni yakajja kifulugunyo yafa talina yadde yayegekaluba yayimbira Museveni enyimba bwatandika ebintu bino nze mpita nkubuulire nti kusasira baby cool tebasobola Bobi Wine wa kakati abo mukamawo bebadali kati ezo balye naye atenga bebalinamu kasente nebalamu Museveni tebambuulidde nti ayina abaana abalungi ennyo abayimba ennyimba ze waliwo mbuga bwamuyita munamasaka ali mukono basa etokota bali muleeta namuyimbira tajja muwona emmotoka 10 abaana abayimba ennyimba za Museveni eziwaana Museveni abapate oli kwoyo w'emukono naye ye kusaasira yamukolera bwetafiira abayimbanga moto zimanyira wakaani baali ba Bobi Wine baali ba Baby Cool baaliyo no kakati wadde kiwenze sikubatia gas nabagambye nti kwata otafiire okwate muhwezi okwate egonde tumukunde nti kibalema okuba Bobi Wine nava ku map tumukunde ajja kukwata akatebeke agende mu kyale ng'atuulemu asobola gondi asobola okufuna Museveni ngatumukunda ate bakubanda abayayo bamanyi batye tebabikubayo kitumukunda ayinza okusala ekkubo n'agende busaabala tasobola atuula ebusaabala otafiire akutera akugamba nti tuteekemu abaffe 10,000 batule mu maaso wali akume Museveni bamwetike n'empale bagijjemu poliisi ejje yeetike kyalenga tusasule ekivulu abasooka bonna wali babeere 15,000 nga batafiire teekamu 10,000 wamuvumirawo ekiggwera newayaga amasanyalaze ne bazirindako nowuli embooko bwetokota mu nzikiza wafatu twaze kuwagira tetwaze kuwuliriza nnyimba sikuvuma Museveni enduulu nevuga gwata mukwezi amuyita buyisi
mukwezi oyo ezo zonna strategy zakweremeza mu buyinza nga bagenda bamuwandikako mu new vision ng'agisoma ng'asirika ng'akubira payike gamugamba nina exclusive story gyenjagala okuwa nga payike asiriwala ng'amuweereza lipoota ne photograph muwezi ng'abatwala mu kifo gyotasobola kulya kantu nga toli memba ate nga memba tagulise ng'atuula ku mwenge gwe ng'anywa saawa emu saawa bbiri saawa ssatu payike alinda story ennene nnyo mu gavumenti ani yabagamba okumpandiikako episto n'agiteekamu ani yabagamba okumpandiikako mwebyammwe nga temubyogera mbabulya eyabaleetedde story batandika kuwefukira saawa nga musanvu nabaga nti munve mu maaso story teyafuluma payike teyadda mukwepangira ku mukwezi enkola zoyogerako zakweremeza zonna wano waliwo omukambwe omulala kye yagenda namwandikako namuvuma era nze kyovola nze sitambula nabakyala bange sigenda ku mikolo yensetegekedde ndi kapa terya message etetidde sajja yamuweereza kaadi namugaa nti mbatiza baana bange teyamala kubuuza nti naye omusajja ono gwemusiza envuma buli kaseera yayingira geeti namutwala ku balukoni waggulu yali ono muyita muti ono gwebakanyuga obukanyiza ono yani ono dati gwe bazanyanga bakanyuga ecupa eya whisky wa yakubanga kyeyembooko yakubanga kyeyembooko nga bwanywa era kyeyakuba kugundi kubasajja balaba namugamba amaliba ge gatwalirwamu enjaga bizinesi namuyita ajamu sente ezange okanyuga kutiyo gikanyuga wange ate Tamale Mirundi mutabani wa Yohana Mirundi omutakuyita kuwa sente azirete mu gate azekanyuga kyeyasangayo kakoza mutale sente bazimuwera ku video aba afuluma kakoza mutale yakubache yemigo kumugoloza mwe musaka this is a state tekubatiya gas no right now mukuga abantu emigo nakati ne munnamawulire ne bawanika emikono ati ne mukuga emigo eyo yengole gye mulina okuddukanyamu ebintu nota kugumesa kankubuli waswa legendo omubuuzi yavuma president mu parliament namuvuba naye waswa lule yali mukwano emmotoka ye buli yagirekanga mu galaji ng'asanga baguddewo ng'emipiira bagitutte ye punishment yokka mpulira buli lwe yayingiranga mu bayingiranga batya mu intelligence nayo gibuli mpulira ebibere byakalifomu bimwogera ababbi bakola bati singa tukwasa waswa lule yatuuka okuvuga ekimotoka ekikadde nga zonna bazibba singa tukwasa Bobi Wine waliyo katerega musanzi yagenda nalwana nabo oyo gundi oyo omuvubuka oyo kalubindi oyo ayagala nnyo sente gwe bajja okutta tajja kuza baana be naye katerega babba emmotoka ye ng'epakinze ku new vision teddanga mukulabika mpulira strategy njagala kukubuuza singa tukukwasa Bobi Wine leero ntugamba mufulumye on the face of politics wa Uganda bagamba nti mu katabo kange the oil cars nabagamba nti one of what we call the oil cars you embark on Ivory Tower projects muzimba flyovers nemukolaji when you go to South Korea company bagita Hyundai yabakolera enguudo ekole moto bwemala okukola emotoka za Hyundai netandika okukola emmotoka naye yali nanyini Hyundai wano nziraba gundi yazina baby coach ezo Hyundai weziri kituufu Hyundai kuba bo bakola brand yemu Hyundai South Korea gundi Tata oyo muyindi gundi Volvo oyo mu Sweden Fiat oyo mu Italy Benz oyo mumanya mu Germany bajjayo ekintu kyabwe kimu ne bakikola patriotism buli omu n'akigula ne bakuuma ekintu kitibwa kyegwa olunaku president wa Hyundai yakera ku makya okuvuganya bwa president wa South Korea bamugirayo emisolo gyatasasula bamukomera mpulira
yagenda ku machana agamba nakati njagala wa president yali alowooza nti tuli going to be walk over kubanga nze nzimbye South Korea nyine kinene ekirabibwako mu komera mpulira Hyundai is split into two namwandu ne muganda kukwata ku police njagala kubuuza kana akalanza akajja wano kapaaka akajja wano ka South Korea kitaawe wako ye yanunula South Korea musimugundi mukoleaniwo Geno Park bwe bakalabeka kagadde okulemera ukali mukomera ba mbodi tasabe njagala kubuuza nolwekyo kakati Bobi Wine talina kyoyinza mukwatira ogenda mukwatira ko linda abemmengo n'akajanja kaabwe anti ate CBS ina license yasigalayo okakasa bamuteeke yayimbe kakati ye Kadaga ensobi gye yakoze omanyi ne president naye akola ensobi Bobi Wine agenda kubeerayo nga 3 emmengo okwata tumwine n'omuwa security abamutunulira mu parliament naki bate bavaamu artist mpulira okitegedde tumwine is already an artist image ya tumwine ya artist nekyafumame kamanda ne eso bamwako ne eso ne kiganda ti abantu abanga ki yekubira ebitengi bye musizi wa bifaananyi simple guy yesigira bifaananyi ayogera serious security ayogera jayogera mwe Geno Kahindo tafire omanyi tumwine amanya ago tiyete yagafuna lufu omumanyi walumbe oyesale lufu mpulira lufu mugireyo bwangu omutegeere akayigula enkuba yeraddu akayigula enkuba laddu ne laddu bagimenyamu akahinda ebe yakugamba laddu bagikubya wuwe wennyini laddu omusajja wangolo tafiire akahonda kekasola akali amaki ebyuma akahonda akahinda kahonda kahinda mumugundi namwogoloza erinnya literikanga mubanyankole program kulembeze wecha tunatera ogimaliriza tubulenda cheka mukaga tugimaliriza akahinda akahonda akayigula enkuba ng'oyagala okumanya Tamale ono asoma enjiri Tamale nali tumwine omulokole n'omukwasa security mu mbeera eno mukwase amyuse Meja Geno Kahindo tafiire atekeko gundi olabe nga kyalenga addamu okutawanya abantu tamukuba tamutta naye kakati mumukuba tiyagasi nemukola nemujjeko ebivulu bye tayimba mumwavuwaza Kadaga ne bwalikoma ku palamenti eyo yokka afuze eggwanga because the politics is perception kakati amaze okulifuminga ebintu ebisinga alagira ekiragiro nekikola nankabirwa naye ali kumatitiri naye tekambabuuza njagala nankabirwa agambe ekibuga Tamale Mirundi ajja alaba abantu batakuŋŋaana ogenda otya ew'omuyimbi nti akuŋŋaanyiza abantu bw'oyogerereyo kakukube because the musicians have now learned that you can only address people if they have helped you to gather them. I see. That's why they are arrogant. Bw'obanga obayambyeko n'omuyitira abantu mu kifu ajja kukkiriza oyimbe naye wakoze eki. Why do I go there? Because previously abayimbi babadde bayita abantu abali prominent bajja ku mikolo gyabwe nti nkolagana ne gundi. Now you have reversed the situation. You look for bayimbi because the bayimbi can attract people which you cannot. Ntimi bebe kulu yaleta Museveni. Bebe kulu gojerega yaleta Museveni. Ku Gold Heart concert kyenkubulira nti batuuse n'opaga nti mutuwe ssente ffe tubakuŋŋaanyiza abantu mpulira mwogere balamuloza si yakikola si yaleeta Nankabirwa wa kamiliyoni weewuunya nnyo kyamaani w'embaga okwana omugole kubanga oddidde disiti z'embaga muzirekawo noddira omugwagwa nga bano abasaba ennyama mu bukeedi n'ateekawo mu nnika z'omugole kakati nnika z'omugole omugagga bwazigulanga za miliyoni 5 nika kitegeezaki nika kitegeezaki gwe babogera ekigambo nika y'omugole otegeera ki akagoye k'omunda era tikategeezaki kabikaki mulalu akabika omulalu kakati yewakyayagala okubika omulalu ekitegeezako tasodira mukazi ogwo
bawasiza n'omulaga budget y'embaga naye atunulamu ab'okusasula baleeta bamusajja ono embaga ebadeganye ate talinamu kasente asasula mu buntu bulamu. Kakati nammwe muddidde abayimbi ne mbafuula abaaki ab'amaanyi nti babakuŋŋaanyiza abantu kakati kabeekwatiremu ekintu kaba kyekwatiremu jo era bano abaserikale bange abankuumabaddayo gamba bakama baabwe batya n'okutya nali nva waffe mukyalo emmotoka yaffe emasaka nebamu akatagala nenvaamu nga tubiyimiridde awo naye within 5 minutes ensi yali emaze okukuŋŋaana. Musajja gwe otwogerera bulungi, musajja gwe otwogerera ebituuma, musajja ebifaananyi. These people who guide me, my security people, I think when they go back and tell these babagala musajja alina amaanyi. Why? Bantu kuboogera kubikola ki? Kubibaluma. Baga nti at least yo yakitwogereddeyo. Era bano abaana bali bagamba ne popular tasinze kuddamu korona. Katumaliriza program nadde mpita ayita mawulire nenkulaba ku lukalala wabanasikira musisi waliwo yakubye ku front page executive director olindirira Kampala problems within 3 months within manga Museveni is modest naye abanyi n'okunzikiriza okuba bananyini Kampala ayina okufulumya ayina okulonda n'olweyo akuwa olweyo president teyabagambye decongesting the city kana katabo nakawandika invisible hand 2012 nga 19 July mbagamba ki decongesting Kampala the real intention was to grab to the money. If we wanted to decongest Kampala we would have done what other countries have done. In Kenya, taxi drivers were given a 5-year grace period. The government imposed a ban on the importation of omnibuses. Kenya will not accept omnibuses in the next 5 years. Nobody can import a minibus into the country for taxi business. Why didn't Musisi use the Kenyan option? Kenya, tebakukiriza kutwalayo 14 seater. Baba we myaka 5 netugenda ntwogera nabo abataxi baba we myaka eji taxi zigwemu wana mu Uganda nabagamba tugenda kusima mafuta mpulira let us have buses twali gaina okubanga already gasimiddwa ne buli mwaka mugongere situmanyi kikigenda maaso nti gundi oyo musajja bamuyita disco yali abye motoka zange uyo disco mubye yajikomyawo babaka kibege wano zino amana kuzimba kasayende namuteka mu enjoki mu nyindo najja nagule motoka zange ndaye Kenya bazibba wano lwaki 14 seater bazigana eri kakati mu Uganda ne bagamba nti kyangu nnyo okujja konga Museveni banamu let us have an affirmative action kamunye muzigule muziwe uguma ezimerating ababadde mu kamunye bagenda bakole ebirala sente teziriwe kyangu nnyo kakati tugenda kulwanyisa corruption tusigaze buses na kuzimba flyover raba ne babuuza nti abange bwoba ina famu yonge ejjudde noyagala okugikendeezaako bwotunda endiga okulambuzi waliwo enjawulo w'embuzi n'endiga endiga zisajja mu famu n'embuzi zizijjawo zino baasi za Pioneer baasi oba Costa ziteteterage simanyi sikitegeera endiga n'ambuzi mugobe kiri mulese babundi Pioneer almost ndiga n'ambuzi mpulira. If you want to create a space in your farm, notunda endiga okulambuzi Tamale nekasajja mu muyinde emitwe why bakubye ku front page mu Uganda nakasomye ndi Tamale alize okusikira ekifo kya Musisi ya executive director addako atestinga ko mu state house tebasoga bande sikozesebwa mpulira nange ekikukubirawo mpulira but Kampala is easy. The problems of Kampala can be addressed by Tamale in 90 days. To me, yes. Nti abantu b'omowino ne mbateka ku bunkwege ku tentakukusi ajja sasi mpulira bwe Kampala ettaka ly'omowino litunda oba tolitunda mpulira oba tolitunda abantu badde sente za kokayongo nti nsobola odigira naye ebyapa byange bisinge mumpe sente zange nze mbateera ekintu ettaka ly'omowino tebatambula lwa nsonga baliguza aba South Africa mbagenda kuteekawo train South Africa president yakimanyi lwaki balemera ebyapa simanyi nti akimanyi tugaddewo program obudde bwaffe boda muzikwate gye ziva and the president has pointed ziva India bokisa mugambe nobody will import a boda here kakati mutandika abavubuka abo ekyo bakolera ne boda nazo muzikwate muziwe uguma oba
wuguma ezinyige ezikolemu seppiki musikula why don't we give wuguma kamunyeze tuguze abalina kamunyenje za milioni kankubuze ku polisi yiyo njagala tumalirize njagala nkubuze Tamale obeera otya government plan nowaayo taxi ekola sente bagikolemu seppiki economically kikole ekyo boda eya miliyoni enya bagikolemu esepiki si bwerere basooka gigula mpulira bwempa miliyoni nyanzikolamu ki ku mbeera eriwo kati mpulira program mukulembeze wenkya tubaagaliza Christmas ennungi n'omwaka omujja lwakubiri tujja kudda lwakuna muzeeyi Tamale abantu baagalize Christmas kankubadetokira Christmas holiday magundi obujozo buli muno mbuye kasekende tasana kufuna sente wait the kasekende get the money by the time the secondary's father and mother we are prominent in Masaka wali mu sisira ya kitawe era munga munywa malwa kagula sente mega batira ko sente zabo mpulira last kicks of the mafia gang last kicks of the mafia gang ke katabo ne kalibade bakaitani the mafia panic musoma obutawo bubiri the mafia panic ne last kicks of the mafia gang akalala kalichi the humble journey of a mafia minister from stinking poverty to police Tamale Mirundi mtabani wa Yohana Mirundi mole namba 2 Mirundi tukwagaliza Christmas ennungi era wandise kugundi mugenda kutandika gambo era wandise kugundi kitegezo mubbi mumwanyi the humble journey of a mafia minister ekutte mpingu eyagala kusiba kapa ekutte mpingu kapa ziri wali zitumya utupa ya waini ndala Lawrence yabadde ku kamera tukwebaza okubeera ku kamera twagaliza Christmas ennungi Albert Luswata twagaliza Christmas ennungi Regan Intide Mkulishwale saako ne mukama waffe omusumba Augustine gano omusumba Andrew Jengo lero akuna yenze kanga ka program kiddemu ekiro 7556 yesimu yange twongereze emboze ku WhatsApp ABS TV official page mukisange emboze ku YouTube tusibudde mweraba